Aya nabatanzi sweeti. Uliyota mukwanteka mukamero mwana wabandi mubuze ko ageze na nyamba lile chipalo olwa lero nenga anti Diana kona ebino njirambi umuza. Beta go tufune yo mwana we chigali nga tutambula na yeno nga tukwatira go kubitunga ebyo akaweza keko mukamanyi te chaliko budde. Muba muli awo ku machange etonye, muba muli awo mutuntu nga etonye, ate n'olwe guloso kakati ojjayo kubimu kubye wasikira. Otegedde akantu ako n'ojjayo kubimu kubye wakola kimuko. Wenga abantu bayinza okubeera awo. Jaji Akalema. Jaji Akalema. Kakati ojjayo kubye abantu babeere ne baluluma nakuwa radio togyogeza. Nakuwe koti kati wasere yao dalo nzaise. Nga kulekede koti ya singa kulekede redi yaba kulekede obuzibu. Ukula amanda. Atuwa jibuli amanda kulekede anga boxi yama. Kati ndabi senti ya. Waka kati waino kubuli la abantu. Tobadde mubi. Sibadde mubi. Umlewa mzee Kalema kayareka kakoti. Sika koti. Ekoti. Ekoti. Yeno somu iza kuwele yo. Departo lero chichi. Lera mwana ya mbade bichi. Mbade ni noku isa oko. Omukulu cheyande kera nange neyagale atenge rije kaweza je kali ngakalala kati nyongera ne nguma amane nesulire kizibao kuri otyagu twakoma kulaba jitereze mtu yantereza nko atamu kontereza waliwo banaye waliwo gotereza mbutuofu nayo jiyola buyozi woti abanga abanga yole tamu jaji cheyankola banaye kale netu ne mkoja baba MTN abagante nkola ya MTN momo pe chikola sense atugama nti wokoza enkola ya MTN momo pe ngokoza app ya MTN momo osoko kuberanga tofu no bonero 10 no wangulo omutwalo buli wiki ate gwa inaka sima kama pesa nawe osoko kubanga wangulo omutwalo buli wiki tukwa point emburi woko 15 katfu okulaba ngokozesa MTN momo pengo sasula ebintu mukatale emirundi 5 mu wiki gwa MTN momo app gwata ina MTN momo app ngo ina mapesa jikoze semirundi 10 of no mutwalo buli wiki nacho che tuliko mgana nga tugamba tichikola sense katalika saba sanja kabaka akechi buye jenko do nakola leo kasokemba echi baby chino ama mama yo kwere jangu sweet naye abatutero bagamba zensanga abana mulabe tuna bulunju wano tunyo tweru chizigo oba Olwachi. Nila bulunju wano mai. Wano wetu kale ga Departo nawe te walabye chaba kanda webu nobuntu. Baku. Akwasaganyiza. Genda ku baku bampiso. Ah. Eh. Te banku ba kempiso. Oba ukoseza mpeke just. Sina che nkozesa. Uye gwe kwa origino. Iyo nzala ali gwe tondaba. So kulikenda weka na akantu bikula kana akantu ndabe. Ndabe kulira nze sika ina ateka. Njagala wano. Ewa. Cheto. Ari ku kale ari ku origino kuri yotya ndi bulunji okula chimu katalika sawa saki tunda juice ariwa mwina wali soko dukonde tele nyweke kalamata yangi zedda duko lete nyweko oje tumalirize wa meka juice wa nkome bere nenga mulunji kalunji okoze sachi nachi teka mu butunda na carrot bibiri byokabye nkubiramu enkumi bibiri ubato nkubye nnyo naye asikubye kalete nja kuwagira kapakinge bulungi kapakinge mutumiro soko tumiro mulenza go owo mukatale muno omulenzi wo mukatale muno tata wa bana ali muno ali muno atema nyama akola ki ali wali mu watermelon ali mu watermelon wachikolo otyo kufuna omulenzi muno nange simayi nange nalabirawo nga mukama amunsuddeko olwo oli mufuna buzibu ki olabe nga owo mukatale yasinga wakati oli abasajja abo abasajja be waka abazibu mufuna problem kyawo nze sina problem yowe waka yakufuna ne musaba mujje mukole eno nali nkolera muno nankwana ne nsoka ne ngala ne mala ne nzikiriza kati awo mutu kyatwala bbanga kyawa awo ngo kyamugaana awo Tachina nyo baga dene le chatu ala kubaya ndaga sente. Ya kukuba sente no gache cho. Ngamba kangende no manji. Zali. Kwa nako naka tale neno ndamo ye. Uchitekela. Sente chize ya ino wa mero ni watiabu tina. Saati ya sina chenatia. Ate nalisa gala sene nalinja gala muntu. Oye guwa soko kugana katilinda ko. Wali weganya obanga nenge umutima kwa kiliza. Nali nchamu study inga ndave. Study inga biche. Na malana ye ndaga sente nange nenzikiri. Kiriza, wakati mwana kwa tawo. Mutumireko.
Tumira kwa mwami wange mwanje Patrick. Na tumira kwa ne mama wange nampima Sarah. Aliatia ye mwanje, aliatia when it comes to mingling. Mwanje mulungi nyo. Taina problem. Ah, taina. Tuina neba baby bali yeyo wakaje tubalese. Kozi mingling kitegeza chi. Gani mbo? Gendo leta juice. Ezo mvako wa mama gendo leta juice. Yango jengwe Eplon tuliku BBS Terefayina program ifa mukatale enze Departo Kateregga the microphone guru nkola mukatale ka saba saja kabaka gonyabo soko je nyabo soko je aliwa ono kati ono yeye kwese yebakiriza mutawo ono yafumba mere soko je gwasika maji aliwa no mchara naye yono wa chips so tukati oboze mukatale ngeno ngo yagala chips ngazino emere kati wano section ye yabe mere apron zange ziliwa mukoleta apron yezo sokenzi gabira abantu eza MTN atengena na gaba umbrella nako rwalero tuberewa mango bulamu tubutambuza mungere kya sinzo okuberanga ate ndala nyo nyo nyo, nyo. Ono wa boda sigenda kumukola kuleta apron leta apron eh leta apron abantu nja kuberanga abantu basaba saji jankwesat sagala bujamu ovulo Uberengo ukula chi, uli utia. Ukula chi mkataika saba saji. Tuluna mkamera ya abene walibu ronji nyo. Ye ngoto vye chichi. Mbakola. Ukula mulimochi. Netika. Wetika. Utanika diyo kwetika. Chise miaka katengee sato. Nga netika. Baga ambubu wetika boda ye waka weba kanyo badi wako ye. Abali imba. Famanyi nga fetuba nago. Bonda ye wakobo cha inendasi. Bulungi nyo. Ngera nga bondaba. Ubo cha aga inamanyi. Kweti kabichi. Usinga kweti kabichi. Choneche nsobo de choneche bachize. Echibachize. Chonago chomanyi. Ogusanzo tiyo mulimo go kwetika. Simo vi. Luwachi wasala go kwetika. Kapito ya kubula asubu lebi. Aha. Gwena yaga lo mulimo. Baso mabichi abetika. Ugwafo mulimo. Siku soma just kuteka muku manyi na obwongo. Uwongo buli wawo mukwetika buli mukwetika andi kuba mwera experience mukwetika winzo kuba ngere just run a vivi experience eri wawe ye experience yetaga mukwetika kintu kino rwobango gendo kirwamu nokufuna mu bukugu winzo kuyita kanyama ye nago manya kanyama nebe mulemo kwetika nze byenetika ebyatdala Ni atenze gola bango omuntu natene mbikola chi nubikola nokuno nizo guru amu osubira guru amu oyogenda guta nja guta kuba kasira kankaja tu kwa kagwe ko mvemu ukole bichi nyo guda mu business gwatasoma okusoma hey. Nasoma ne nokoma mu cha kumeka nokoma msini ya wanu tubulize ka abantu mu luzungu Iya batula bali batabateba ngabali emitala wa mayanja leba kati atenga luzungu ruwa luganda ruba sumbu wa muko babuze ko mu luzungu babuli entuli chibuye Yugari bigambe biwerako. Sijabata wanyalwansonga ni mukatale ka kabaka. Eh ali mukatale ka saba saba. Kuwade sate ya MTN chikola says jambale soko jambale bulungi nyo abantu balabe ti MTN byaddala tuli mukatale no gwemba de naye MTC omwana amazo okuja naye omanyiti nawe wano echama zimo obonku byenyo yambala akasati ako muganda wando chimanyi ti obonku byenyo naye byaddala. Sina che kubiye. Chejo tugenda kola fembi Nuko yambale apron ya MTN njagala we yagale ne Patrick Jali agambe yekwate mu byenda agambe what this kanuka kala ko wagulunka gaddeke wasiye ku mutwe ya katugende tutandiko kola tuli mukatale ka saba saja kabaka ndine Angel mayi na boss wange naye bamuita Angel atena egwe nkola na ye Kakati hao nawe janga wongo vele la mpola mpola Asokenda bono mfubu keye buliza buliza mbakazi Kazi nyanye ziku siba wano Duwaji toleka uo mkazi na akula Uliote salongo Ndibulunji sebo Bita ambula biti Sibi biti sebo Njaka la kuwa umbrella ya MTN Uonomu sana Yesebo Nkola MTN mwope ojimani Njimani yiko sebo Soko jitunyo nyore Nkola MTN Bajita MTN Nkola ye mtieni nunje yo. Nange ntero jiko ze sako mseda vyange vete mea njina. Baka mabange mpere zako kusente. Jiko ze zikure etia. Kwa sindika. Ngofuna umugabo mulisente zo sindika. Wente wenji kwa ze sa. Ona ba wangu de Robert. Tokombia wakabonele. Sikombia wakabonele. Adana chembio ba muweploni. Wana yesi jimukombia. Kankuweploni. Netereze nkola ya MTN. Toda muku kiliza sente za cash. Enda jitereze. Kankuwe wa mdiwa jasi isi majagarwashe wa muwadu.
jambale chuga chikola senso nyika style mukaga 5 star noteka ko satudeni hash enkola MTN momope hatino wangula sebo yes, singa abantu bakugula ke bintu wanonga bakose enkola MTN momope yes, basi bolo kuwa pichi tulebe tugaba pichi nakuzina tuna pichi nkaga bedu kati damu kwe kubye mizimu jaku dao tuli mukatale ka saba saja mnywe saa kumpulia kati enkala mata tugende tuyongere yoko tuli mukatale ka saba saja kabaka nakoze ne enjo ye yakoze kubyo kunywa bwetu wetutambudo nakolwalero mukatale ka saba saja abasaja no bakolera dala sente tusoka kuzayo antu babereyo bwakedde ku majambo ali mu office awoza bwakola sigera kubala nye gwenze njagalo balage entumu abantu bali eyo bawoza bali ma office batude tanala bawadde 10 miezi wa office tansinga alinze mwezi eh wa office tansinga koyingiza chidem wa office tansinga koyingiza we panka panka chibuganda wano ko chiri nali dedda chencha ni chemisana Boba linze ya mulimu. Alinze ya mulimu. Zate ndia jenja gala. Yali ya mukamawe ya mugamba. Gwani ya uganti yali ya mukamaweji ya mugamba. Anti lieteka. Muli ya bijanja alo. Iwe naka uwe. Agale nyamawe yongerezeko. Wechili. Pazi goizo kuba. Ya ukaramu kongeri gwejove reno. Wete gere ramu. Nene. Odiotia. Jendi. Ukule chimu katika sabi saji. Mtuunda putu ngulubu na vola ba. Buwebu ba mwezo sende kwa hudu ulidaba antu. Asi dude. Yugide mazima. Nchakula muofisi sagira. Ah. Nkula MTN momope ojimanyi. Njimanyi. Ukule etia kusimbula mbulero uonomu sana. Nkula ya momope ya MTN. Ukule seba ebintu bingi. Aha. Kusasura anga masanyalaze. TV. Yes. School fees z'abaana. Shagera zino zi businesses za fomu. Mtu akusindikira mali. Nojikozesa n'omusasula. No, onyigotia. Njaga kumanya onyigotia we wali akabonero. Mana gwe mpambulere eyo. Onyigotia. Kubanga ebya yinza okuba wakopa. Ompulira mbyogera ku TV. Onyigotia. Inze. Tira kozesa mobile money yayo. Mobile money yayo. Yeah. Robert muwe. Onyigotia. Robert abuzo onyigotia. Okutandika je tutandikira ku star. So, jangu mpe kwa juice mwana gwe. Anti kati. Wapo kozesa. Tereza. Wapo kozesa mobile money. Onyiga star. Chikumi. Kaga mutani. Ash. No gain and no nyonya. Option 1. Obo onyiga send. Agambi atia. Obo niga send, obo niga withdraw. Nkuwa dambulele. Yo, kwa mwami yani? Mzee mwami na kajunge javas. Kajunge javas nkuwa dambulele. Kwato jitereze burunji nyo. Hebi ntu abimanyi tuga mba chikola sense. Jangu burunji nyo nkuwe ambulele. Ha, kajunge Julius Adai. Gwa iseko gwe musabebu linaku mwite mwisinga nyenga. Waze sameka? Haa, nzija sawa nya. Sawa nya wa sanzani. Goza mchala. Gwetu wasa nze mbua. Hey, katuweba ze MTN ne BBS Terefayina. Singa kula bulungi kamera zikulengere. Singa kweba za BBS. Hey. Kubange chinko lebe. Nende kilo mkisa guno. Okuangula ambulera. Ambulera. Okubamu MTN. Yesebu. Mtuwa anu mkisa umula. Okweba za MTN. Yesebu. Ntie koze chama nyo. Nyo. Dala nyo. Hey. Kubanga. Kubanga chi. Bali mapeko, ulimu peko. Kwa esanyi nukuli kudeko. Agamba ngambo mchala. Kwa mchala atega BBS. Waka. Dala, katumuna wuda alikudana na batansi. Tewewana, nti wajiguze. Omuguli le nti BBS ne MTN momo peba kozeche. Bivampa dambrera. Bivakuwa dambrera. Katumido mchala wankusibu. Tumido mchala wange. Omulungi gwensinga okwagala. Mchalani. Ye Asia. Yaloga gwe naddane mu kati ulira mbo omchalo omulungi gwensinga okwagala. Tumilani muwala wange. Omumbeja Katrina. Naye mumbeja. Anti azala omulungi abya mumbeja. Azala buluozala omulungi omwana aba mumbeja. Aba mumbeja. Alana. Ifuko yagaliza was a person. Na akasemba yo. Akasemba yo. Mami tumira kumwala kuwasoka naye. Mwala bambi mubuzeko. Uwasoka na yeye, si lutalo. Winasoka na yeye. Mchala alikuwa TV. Tebu zibuchi. Ya mundi. Mutabula. Ya gira. Gira wama. Mulilo ni wagama. Ya liyo wakazi the one who took your cocoa. If it's not the one who took your cocoa, then ni kakati nolimutumi leko who took your cocoa.
tumina ku Jennifer ali ludda semai jali yogeza mazima semai jali semai jali kale Jennifer tukuruziza ko nyo wa mucha buchayi ba mwe mwabulangana ko twibulangana ko twekwani akusomero era byako makusomero singa kuwo mukisa bambi gendo okulabiranga zaawo nakugaji ya ne wampo oyinzo muga twatu ale bisirani byo sizo amugamba kubanga ono yampamba ono yakuwamba okay tuli ku BBS Terefayina program ebiva mukatale ndi nabachala abasaba sajja kabaka bano bali mukukola bakazi bakolera daladala emirimo ono customer kwako ugendo jagambo iseko mukatale ke Kibuye mami ugendo botuka yo gamba vao njogere nono olyo usungu aina bunji terera nno njagalo tere tujja kujao twenyige nyige ekoti wajirabye njirabye nkukubiyeko wa okusinga koti mabega we wanyumide emabega wakunyumide nnyo wali watia mabega we wanyuma o ali smart we wanyuma gumu charani charana mujumire uri gumu tya mchana babe dilachi ingo mubaba ango uri wasazachi Buddu. Ori we buddu. Mwabia budo mwabia. Wow. Tebatu wagaliza. Mbaba. Kata lika numaze mubangachi? Miaka jiri inga musamu. Simi inji nyo. Utude wano musamu. Ngandi wano. Uinabi yoka kozemu? Hehe. Mukozechi. Hihi pere dabana. Wama watoinza utaweli dabana. Kwa waya ukana no musajja. Obo ino kubanga. Heze. Ndi kwa origi na mkwano, tunula wano. Kajabano obo uwele na mchingo msajja jari. Ya kukwasa ganya. Kwewele na mugata. Kwafuko omu. Omu. Wabia gatila uwa? Watu gatila uwa kabuwa. Kabuwa wano wano. Awo. Awe wale vlandi umu. Ufumbo obutukufu. Ufumbo obutukufu. Bana bamekali mzadenga batu. Abana abataliba ansonga. Bana. Abataliba achivi. Abataliba achivi. Kama ya mtu wala. Kama ya mtu wala. Atali wa achibi. Saba sigadde ba achibi. Na yenga na bosi ba achibi. Bana ba achibi. Aone dini na yewe nso more zamu. Mumazo kuzala abana ba mwe. Mbubali bana ba achibi. Kaka newebuza bali ba achibi. Bangiri bati. Bana bana. Makatalo subido kava. Singa mbafu nyebien jagala. Nusubido yagala kava moko dini. Subido nango kubeda kukongi. Kuba tenkuba. Nga wenda makubalala. Ngafe. Ninzi jasa wa satu. Nekwe nokela mwenda, nokela nosubula. Ebi mbili biti ya katebe. Ebi mbili biti ya andibade kale kale kona yele nkube ngeleji ya kerewa. Chula vichia ganye. Eba sumbu wa bandi. Vichari ya bei muko. Mbidaba. Nkula MTN momo pe, ojimanyi. Sijisiju tagela nyonyo. Enao, baba vamu chalo. Chikakati la vantu. Ebu koma nsimbi nana ije kugambi. Kujibu koma nsimbi na uba angatomanyi nkula ya MTN momo pe. Emiaka musambu jyo maze wano ngwe onyiga stash 10 kaga mutano stash 7 ash kakati obato gamu chingwa tojimanya kwate bro ni mwana gwe naba ka mwana wengo kwate bro yobatu nyiziza uva masakambu tomanya bino bikalakalo bijanga kuno osoka no kangamu osegera tisa muko tumiro mwana wabandi ngabo tino butungulwa mwana wabandi omubwati loba Roba. Oyo. Mwagala. Waya kuwachiba naye. Teri. Choyinzo obutera bireki. Sija chigamba. Chama chafu. Musufu. Nyo. Musisinkana wa. Madeno nera bibi. Mundo mukampala. Bimazo gana. Basajja bamazo kusumbuwa sumbuwa. Nedda. Oli ajanga kirabo ngali bwogu paka paka. Akusanga bosudda bobokubiyo bugao bawao mwali mbo empute ayi tawakanye yagala kubabya amanya watagwe tuli ku BBS Terefayina program efa mukatane je tubera nabachala nabasajja basasajja kabaka ngabakola abakozi ne bambi muri bakozi ekitamazimo kimanyi guno omulimo boleto omuntu nomala nomuwanula yo muzi office zabanyi watuke na labanga ebitajja labanga ebitakola atenga nobwala bubu nondaba wabusize bulu hali mtu nenjala zigondira ddala ne mnaye zigundo mu chikolotia zigundira ddala kale nchafu naye ufuna kano nchafu naye kale la zigonda kabazi kube ko ke kifana yibalaga abantu tingalo nchafu ezi teke wote nchafu
Binyuma. Kale twagala kubane nja kubuza ku mama wange nansubuga Juliet oli otya ku reception bitambula bitya ne Uncle Dan munda bire nyo nja kubakiregeza konti amoli agebyo obusubuza gasingako wano ogafuna ne Titus Jemba mu mauli Ageesigika ne Gambuuze. Asolo kubenga agakuwa bisingawo nakulya carrot za meka green pepper yali nyeche nkala chi atone ebyo busubuze bisingakawo so Titus Jemba webale nyo webalire ddala kangende kali akana akamba de champion kato nese omuntu alabika ngo mutonga mukuru oyizo okubeerera no gamba ambu mutonga wanzalo zenga munana naenga katonda ya muwabu wichirabo gogwe ngendo okusemba naye tuweko kwene ntebe wa mama amu. Tuweko kwene box tuleko no sabo nyizo kuita kato jangua ngemyaka gyoli dao gye kulungudde naye ngolabika bulabi situnagula akalala kuli otya gendi myaka 3 mwemeka myaka 3 mweta jiwera nachi mayi tino mtu akulegerera itaiza chikiriza ndi wibali buta kwata mutsi ndirulira munyana olirulira munyana bana mukaga balinga bana musajja bameka ana yogeza mazima tubudde linga tutambula bulungi kati tutuuse wano tani za to okuchuza yagala kumanya ansa sisi njikuwe wakana chintu ganti ne yasoka kale twachankalana na yono gwennina yakiriza mbera naye nabana abalala basatu omu bona kali musajja omu musisinkana no yo musajja gwaka mujja mutya mukatali muno bimala gani natuka nga nange njagala kula na yakola bibye wasoma bichi nze sina bien nasoma ne maliriza byensomye ko njya neno nye byo pichawo noko mamuse yafo noji mara bulungi nogwa kae nokiriza nogwa nokiza kanoga katika mpamba nensi ne mpamba nensi bitambudde bitya okubole wayingira mukatale mu bitambula bulungi olumune bigana we bicho nenga obeerawo okusinga okutuula ewaka obufumbo gw'okikoze otya abakazi mu butale nga tebaba n'abasajja obubwa obukuumi mbukuumye buba bugumiikiriza omubuuka saawa mmeka owewuli mubuuka saawa 10 amaka gakyali waago akkiriza kasamba nga muteesaganya omugambo otya olwongogera omubuuka mugamba akimanyi kuba akimanyi ngenda kukola ngenda kusumbula tati ya mukko nti ogenze kusinkana bantu bo nzirayo mu budde nga bukyali kati guno mulimu mwagu wa kiseera ki okukola ki oganti ngenda gukola emyaka oba esatu ngute asinagu wa kiseera gwe nina ate nina omulala gwe olina okutambuza wandyagadde omwana wo okusinzira nga gwe bogula byagukole sandyagadde naye bwe kiba kizze nga okusinga okuba nga agenda okutaayaaya gyatasobola mubanga omulimu gubuzi ogwo yasomerera era kisingako tulalo nanoonya akasente okumusanga mu kimombaasa awo bamutuufu ajja n'atuulako wano nkola MTN momope njaga kuwa apron nkola MTN momope njikozesaako naye si nnyo toje obonyiga otya nyiga kita 16.5 kwata apron abantu nno kati enkola bagikozesa isima abantu bakozesa enkola eno mwe munaabulema kuva buvije muli bosi Emma bosi David mukulu mwenna mwali wadde mwetereza naye ekintu mpaako kajuisi baba ekintu mwaligize sigenda kusingako wano njako baza Lawrence walenye walile dada brother ne Steven thank you so much agamba atya mwana tu Leticia elimu MCR thank you so much walile dada njagala okwebazaako mukana emudde Musa we walenye walile dada boss wange Solomon Luva we walenye walile dada mgana wange Bob Ntambi mwe walenye walile dada okola tenga te tusobola okutambuza ekintu kino mungire kyasizo okubereya kabi MTN tuga chikola sense mulabi abachala enkola bagikozesa tunyiga star mukaga 5 star noteka ko 3 then hash pako nako lwencha musuti zange nyenyufu bweziti mbagaliza ebirungi ebyerere saba sajja kabaka awangale nakuwa deda hey,
akatale bikutusibwako banna forex bar KCCA we sorting kuzisa momo app omanyika star emomo kagatano star tano hash okufuna loni ya mango londa koloni kukolera okuvamo loni zebikenye njawulo ezivamo banna fibe tukolagana navo nga tuli wamu tewali chitulema. Can I borrow fuel? Big money, can I borrow rent? Manager, give me some caloni. Okay, what about 5K? Caloni, uina MTN Momo. We sorting it. Cause it's a Momo app. Omanyika star. Momo kagatano star.